muveeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatenyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomerwa ladies like tuula kalira wuliriza nyumirwa amawulire nga munana Machi tuba tujaguza lunaku lwaffe ng'abakyala gano luba lunaku lwa kujjukira ewamu n'okulwanyisa embeera y'obusosoze mu bakyala ewamu n'okulwanirira eddembe n'obwenkanya mu 1908 abakyala 5,000 bakumba nga boolekera ekibuga kya New York nga balwanirira eddembe lya kukkirizibwa kulonda na kusasulwa misaala gisaana naye okutuusa leero eno ensonga tebadde nnyangu ku luno olunaku abakyala bajaganya mu ngeri ey'enjawulo nga kwotadde emyoleso enkungaana n'okukumba mu mwaka gwa 2011 Obama yatongoza omwezi gwa Machi okuba omwezi gw'okujjukira ebyafaayo by'abakyala newakubadde kati embeera eri kalekaleko ensonga y'omwenkanonkano ekyali bwetyo abakyala ku mirimu egisinga basasulwa ssente za wansi ng'era bafuna okusoomoozebwa n'okulemesebwa ensonga y'ebyokusoma ebyobulamu n'okutulugunyizibwa byeriisa nkuuli mu bakyala okusinga mu basajja nga tukyali mu lugendo lw'okulwanirira omwenkanonkano tuyozayoza abakyala balina kye bakozeewo era ng'omulamo gw'omwaka guno guli nti tusaanye okwekkiririzaamu okutondawo enkyukakyuka era ebibinja eby'abakyala nga tebasusuddwa mu myaka bakuutirwa okukwatirwa wamu okulwanyisa obusosoze mu bakyala mu nsi nga Uganda abasajja bakyali mu bifo ebya waggulu naye ng'abakyala bakola bingi eby'omugaso abakyala bamaama bakuumi era bakumaakuma ebyalo era omukyala singa aweebwa obuvunaanyizibwa asobola okukola kinene ku ddaala ly'okulwanyisa obusosoze mu bakyala abakyala bakola music ekika kya rock bali luno mu South Africa omusasi waffe Polo Raps kaga tutuuseeko ebyuma ebizitowa t-shirt empale ezikolebwa mu maliba jaketi z'amaliba engato za boot n'enkofiira z'abacowboy gwe musono oguliko mu bana abakyala mu Botswana bano banyumirwa music ekika ekimanyiddwa nga heavy metal rock ng'era beeyita Maroc Bamarok abasinga batera kuba basajja naye Bamarok abakyala bo be baliwa Paul Shakaliso mu South Africa nga mukubi wa bifaananyi abagobera bano abakyala ba Maroc ng'era akozesa bifaananyi abakwata ku butambi okunnyonnyola engero zaabwe ez'enjawulo Maroc abasinga bakola emirimu ebiri ng'ogusooka kwe kuba abakyala b'omu maka ate omulala gwe gw'okukooka music wa rock kigambibwa nti abakyala basuubirwa okuba abeggonjebwa era abawombeefu abakyala bano aba rock bakambwe era balagawo kye balinawo era banti rock bamutandika bavubuka nga ne ku myaka na rock bakyamulemeddeko bano abakyala ba rock bayita bannabakyala era nga baasukawo ku ekyo ky'olowooza ng'era bagamba abawala abaagala rock tebanyigirwa mu ttooke ng'era b'amaanyi kuba badde bayisibwamu amaaso ewamu n'okubamalamu amaanyi nti tebasobola mbu nekye bakola kikyamu Shagalisi yewunya nnyo engeri enkavu abakyala bano gye bakikola mu kifo ky'okwewombeeka ng'era bagamba bano ddala ly'amaanyi mu kulwanirira eddembe ly'abakyala bano abakyala basaanyaawo endowooza egamba mu bye bakola si bya kikyala eno enkola n'ennyambala ey'enjawulo yakutuusa kinene mu bawala mu biseera by'omu maaso sigadde nze Polo Raps nga mbaweereza ku Newsbeat webale nnyo Polo Raps naago gatutuusaako ono omukyala munnayuganda nga ate munnamawulire alina bingi byakozeewo omusasi waffe MC Yala kaga tutuuseeko bannamawulire bamanyiddwa okuba na mpapula za byafaayo naye nga waliwo omu akigaseemu obukodyo ono ng'era akoze buli kimu okulaba ng'ayamba Gladys Kalibala y'omu ku bewandigise ba freelance future writer ono yafuuka omukwano era omulwanirizi w'abo abaana batalinaako mwasirizi mu Uganda ono omukyala ng'era kiyambi ayambye abaana bangi abatalinaako mwasirizi ng'ayita mu kuwandiika ensonga nga zino mu lupapula lwa New Vision ono azizza ensonga z'abatalina mwasirizi ono akozesa amaanyi ga bwino okwanja ensonga ng'era asaba abasomi b'empapulo okumuddamu n'okubaako kye bayamba Kalibala atonzeewo enjawulo era ayagala okukola nga bwe kisoboka okulaba nga bano abaana badda mu masomero ng'era bwe kigambibwa nti empisa zitandikira waka Kalibala n'enkola yagiyigira ku jjajjaawe okuyamba abalala era jjajjaawe bwe yafa Kalibala yava mu ssomero n'asalawo okulabirira baganda be nga bw'asobola naye oluvannyuma yasoma obwannamawulire era n'atandika okukola mu New Vision mu 2010 yatandika luno olugendo lw'okuyamba abo abaana abeerabirwa akitaddemu obukodyo n'okwagaliza kino kyakolebwa emyaka 7 egiyise era ebisigadde byafaayo nga lino ddala eriyambye okukyusa obulamu mu ggwanga sigadde nze MC Yala nga mbaweereza ku Newsbeat webale nnyo MC Yala naago gatutuusaako mu tterekero ly'ebisolo lye bayita Olpejeta mu nsi ya Kenya gy'osanga enkula enjeru 3 ez'omu mambuka ga Ssemazinga Africa ezisigadde mu nsi yonna wabula enkula zino nga tezinnatuuka mu bulabe bwa kusaanawo zaali zisangibwa mu nsi ya Central African Republic South Sudan mu mambuka ga Uganda ne Congo naye mu myaka g'78 omuwendo gwazo gwakendeera okuva ku nkula 5 paka ku nkula 15 zokka nga kino kyasinga kuva ku ttunzi ly'amayembe gaazo okuvumula endwadde mawanga ga Ssemazinga Asia newakubadde emiwendo gy'enkula zino gyeyongera okuva mu g9 paka mu mwaka gwa 2003 abapemba abakukusagana amayembe g'enkula zino baddemu okuzisaanyaawo okutuusa bwe zisigadde 3 bannasayansi kati bali mu kaweefu bw'okulaba nga bataasa
senkula zino kubanga kati enkula esigaddewo ebbiri tezikyasobola kuzaala ku lwazo obutafaali obuzaala mu nkula ensajja esigaddewo yokka nabwo butono ddala ekiwaliriza etterekero ly'enkula okugezaako enkola emanyiddwa nga in vitro fertilization nga baagala okuteeka amagi g'enkula enjeru ey'omumambuka mu nkula enjeru ey'omumaserengeta gasemazinga afirika kubanga kino kyekika ky'enkula enjeru esigadde mu nsi yonna enkula zino esatu zikaawonawo kati zikumibwa abasirikale b'emmundu ssaawa 24 era nga zaateekebwako n'obuuma bw'empuliziganya okwongera okuzirondoola z'enkula enjeru ez'omumaserengeta zisobodde okuva mu ddubi ly'okusaanawo nga kati ziwerera ddala emitwalo 2 n'omusobyo ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tuula owuliriza amawulire amalala agookya nsigadde nze ladislike gano ge mawulire ku ngoma wulira amawulire tuula kalira wuliriza goberera okuva ku studio paka ku street ge mawulire goberera engoma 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 goberera engoma